Alien Skin. Alien Skin chisuse. Nzondaba wano siri mwetegefu kugenda na mulambo muntana. Siri mwetegefu kuddayo nawe mu bwengula sajja nawe. Nze ndi muntu siri alien. Kati wemba mbadde nkuwolereza. Gwe kenyini no weretera obukakafu buno. Omenye omutima. Goge mazima omenye omutima. Era mwenawe tubadde tuwolereza alien skin. Oba tubadde tuli mu basi nga tulina gye tulaga. Nze nviiramu mu maaso awo. Kondakita mugambe mubavaamu nzaddako. Kiganye. Alien skin. President tali za kera kumacha. Nakola post. Nakulaga nti abasirikale bebamuwa okumukuuma bebamuwa okumukuuma. Bebaviirako omwana we okulema lw'omutwe sawa yalera ayambala element. Mukumutwala mu ddwaliro ne kiviirako Frank okufa. N'abalala abaalema olw'abasirikale abo be babawo okubakuuma. Babakuwa babakase kuba pulezidenti baba mukaka bukasi. Kyokka gwe n'okola post ng'owaana abasirikale abakuuma. Ng'era olaga oli top. Olina kuumibwa magye. Olina kuumibwa basirikale. Alien skin. Ne wankubadde. Love webawo. Amaanyi gampedde. Amaanyi gampedde. Wokoze posti yenu. Sirinze bujulizi bulala. Ebikolwa byo biraga. Olina kyowesiga. Ekitali ffe kye tulaba. Kakati mu mbeera eyo. Alien skin nkusuubiza. Tugenda okukukuba. N'abasirikale bo. N'embwa yeesigama ennyama. Tugenda okukusabula. Omanyi mbadde njagala nga saagala gendera mu bigambo gundi agambye gundi ayogedde kino nga njagala bukakafu. Nze ndi musajja atambulira ku mazima. Alien skin. Tiimu Kimenke. Twagala ssente. Ye ngombo yaffe. Nena amagezi n'ensi yaffe tubyetaaga. Era wano we mbaleetedde akayimba kano mwenna mwenna we tubadde tuwagira Alien Skin. Nti wololo Alien Skin. Kale weeraba nze ngeze. Kankulekere bannange. Abajira bakuwolereza. Obawe ne ku ssente. Kubakiraga wazifunye ng'abakyalina ku magumba baleme kubeera nga nze abadde yeewaddeyo nkuwolereze mu bulwadde. Omenye omutima, omenye omutima. Alien skin teyandibadde gwe. Ebintu ebimu funa kuwandiikira, funa kuwabula. Muganda wange tulinza gamba bannayuganda nti gw'oli topo okuumibwa magye. Nga bo be baakuwanika. Kimenya omutima. Tuba tetugenda tambula naawe. Goge mazima. Alien skin ne w'obaani. Bobi Wine osobola okumuvoola. Bangi abamuvudde wano balina following. Ne tusobola kuvoola bannayuganda tuuka ku ekyo. Tosobola muganda wange n'osigala ng'oyina ayina. Bobi Wine si bwe buzibu. Naye bannayuganda bovvoola abaakuteekayo abayimiridde naawe. Tosobola kubayimirirako kubalaga nti gwe kati w'otuuse olina kuumibwa majaani agakuwa. Era ku nsonga ki? Lwaki okuumibwa amagye? Bannaye.
banaye we mubanga mwalabye ensonga zino nze ne sitazira banjagala kubajjukiza ndi mulwadde mundaba ndi mudwaliro mulaba omulwadde lino ddwaliro owulidde kati wembaze nakazitegeera kati tonenya ndi mulwadde ndi mulwadde banaye mwena mbeerewo nga mukimanyi bafaani bange ndi mulwadde era wano nakamalawo emyezi egiwera ebiri ndi mulwadde wamasiki ekyo Paulo Musisi ndi mulwadde ne wobuuza buno wano muntu buli akimanyi ne masaba midi abantu abasinga bakimanyi ndi mulwadde kati sisobola kulaba we wamu naawe olaba kitegeezo nina okusooka okulaba obagga okunsooka kubanze ndi mulwadde nzuuku kaleeti nina omira eddagala limpisa bubi kati woba wabirabye nze ne sitabiraba mangu ndi mulwadde naawe osobola omanya omuntu nti mulwadde ndina muyinifoomu olaba y'abalwadde amadi hospital nina n'amakerenda wano ndi mulwadde amazima ga katonda nze ndi mulwadde nze ne segirinya tuli balwadde segirinya ali jamani nze ndi kata ndi mulwadde amazima ga katonda okufiira wano ndi mulwadde